Ono twatusimbudde speed awagulinyo njagala babuuzaako mbagamba how are you doing, hope you're doing very fine. Amannya yenze KingSmith nga bulijjo wano ku Celeb Jazz okubanga tusaaka amawulire g'abaselebu bammwe agakwata wansi waggulu wano okulaba nga ate buli side gy'oli obeera ogafuna. Abakyala mutuwagala nnyo mwebale nnyo kubanga mutwala. Thank you so much for loving us na mwenna abavuddeyo okuwishinga happy birthday njagala okubeebaza. I want to thank my team wano ku King Motage Studios okuli Pinchuni, that is Ellen's mentor, okuli Lydia, okuli Slivia, okuli Mackenzie, Tish events, okuli Nana Daisy, yes, mwebale nnyo ne Salolesi nawe emikolo gyakusubyeko ne mwebale nnyo kubanga munsudia, mwebale nnyo kubanga munkolera cake, mwebale nnyo kubanga munkola surprise. Ate akensuso mugamba nkisusa nnyo nenyagala okwebaza n'abakyala, the queen herself, okuba muno yasazeewo naye surprising bannange. Birthday ngeno sigirabangako, yabadde y'amaanyi nnyo, yabadde mega hega ziga. Thank you so much and I love you so much. Era webale nnyo okulaba muno wataddewo embeera ngeyo nga njagala leero kubanga ntandikirako kuba kansala abalayidde omanye embeera yabadde yakulayira olunaku lw'eggulo lwonna, era tubadde tukyali mu mbeera y'okulayira newankubadde Lawrence maama wamanyiddwa nga Kadaaga bamukubya akalulu tetugenda tugana kubanga togera ku bakansala. Kati bakansala okuva saidi z'Ekyengera, Maya, Nsanja wonna bavudde olunaku lw'eggulo ne balayira. Mu kulayira kuno nno kwe basinzidde okulaba muno bagenda mu council meeting, era ng'oluzungu olwabaddemu Solomon le confirm, Solomon le prevent prevail. Ebigambo yadde bingi nnyo sagala kubanga mbyokwogera nenjagala nkuteeko ku. There's one lady that stood out for me mukulayira kuno, era nagezezzaako okumubuuza dda mbadde gwengeza kumubuuza mama buzibu ki ekipapula kino batugabye bakibawadde ennaku bbiri emabega, but what is going on? Omukyala ono n'avaayo n'aŋŋamba nti nno munnange ekipapula ekyo baakituwa naye obuzibu muno abaana baffe badde tebakyasoma, ate omuzadde oba otya okola ki okuswala. So kye twakoze tugezaako kiyitamu ngaffe tusobole okujja okulayira embeera neevaayo bwetyo. Naye yakisomye yagambye obuzibu nendeko bateekako emirundi ebiri, kati Solomon nole zino ziri emirundi ebiri. Nagate nze nina omutabani wange bamuyita Solomon, kati nabadde awo nga sibitegeera Solomon le kati embeera nebeera bwetyo. Kankutuuseko bakansala nga balayira, then tukoma tugenda ku luzungu olwakyamudde abantu olw'omukulu amanyiddwa nga Mafias Walukaga. Affirm that I'll be faithful and bear the true allegiance to the Republic of Uganda, and that I'll preserve, protect, and defend the Constitution, so help me God. I, Barinda Joy, swear in the name of the Almighty God, solemnly affirm that I'll give faithful service to this council and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Chisozi what? I, Nalubega Rose Matilda, swear in the name of Almighty God, solemnly affirm that I'll be faithful and bear the true allegiance to the Republic of Uganda and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Faithful service today. There are two allegiance. I, Numbers Victoria, swear in the name of Almighty God. Allegiance to the Republic of Uganda, and they will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Swear I, Numbers Victoria, swear in the name of Almighty God. I will give faithful service to the council and support and uphold
Constitution from the Republic of Uganda. As by law, so help me God. Swear in the name of the Almighty Allah, solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. Be faithful, bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, defend the Constitution. So help me God. I is Karona Odisebuya muzukulu wa Nsamba. I is Karona Odisebuya. Swear in the name of all God. Swear.